Nkwalirizako ge munnange akyajje komiddeko ensi Buganda anti munnange ensi Buganda kuno okwe kwaffe Kabanda Musuke owenna balanga ohali mukyaggwe akala amatendo nze nkubuzako natera olunaku olwaleero munnange olunaku olwaleero nkuleetedde amannya agatuumwa mu kika ky'Empindi kakati nno ku mulundi guno nkuleetedde mu ssiga lya Kamyuka Kawenyera amannya agatuumibwa mu ssiga lya Kamyuka Kawenyera wali mu kika ky'Empindi abaana ab'obulenzi tulinamu Muluuta Muwoome Ssensawo Muyobyo Muube Mukuuma Kawenyera Bwabye Kitende Kyaluula so ng'ate abaana ab'obuwala tulinamu Namuswe ne Nalube ago ge mannya agatuumibwa mu kika ky'Empindi naye mu ssiga erya Kamyuka Kawenyera Ai Katonda, Okuma, Namulondo.